Nza Selector Williams once again ayaniriza abantu bonna abayigatta ku channel eno ne batuwagira mu ngeri yonna tubeebaza nnyo tubebaliza ddala olunaku lwa leero nziza okunyumya emboozi endala ey'abannabitone. Creative and performing arts goes as far as it goes beyond singing and performing or recording artists bokka. Kigenda bannabitone abasamba omupiira ne bakola biki abakozi ba radio ne TV. Olunaku lwa leero tulina emboozi tugenda okunyumyamu ne omusajja ono gwenjagala abagulira amannya. Abange musiriye mutya bali kutulaba bali kubeerako ku the music zone akadde kano kozo ogambye olwaleero kisinzira diro gira oyizo kugamba leero ate omuntu angagera gira banki so bali kutulaba amanya gange yenze Mbazira Tony Mbazira babeera banyonyi ndi wakuba waliyo ekika ekirala ekiri batiro die ambisaako abakasimba abo balaba walukaga sibala ibamanyo die yimbamu ebalitwala nenga erinnya eryo lya kika kya nnyonyi era omutaka Mbazira jjajjaffe ebulimu ye mukulu w'ekika kati n'abakasimba amanyo die olako nenga linnya lya nnyonyi kubanga zina kulanchi manyi bulungi nnyo nti kozjam kubanga mama wange wa nnyonyi oli serious mama wange wa nnyonyi kati andi nange mama wange wa mpologoma era ensonga kinkuyita kojja kati mama wange mada nanyonga era kojja Mbazira kojja Ssenyonga kojja kati alenze waka nzira ku Nanyonga Oliver kati ani kojja wa muno mutuufu buli omu kojja buli omu actually akisoko mwesanga mukubana nga muneze mama wange wa nnyonyi nze nange mama wange wa mpologoma lwakuba nti Mukama yamuyita mu 2023 nga 23 ogwokutaano so myaka 17 emabega yava ku maaso n'agenda nenga ina Kibugwe Madrid so Mbazira okay Mbazira Tone nze ewaffe Kafumu Mawokota okumpi nnyawo era bw'owulira nti Kafumu oyinza okulowooza nti wala nnyo naye ewaffe Kafumu Mawokota awo nze we banzaala ewammwe kati ewaffe bayitayo Bugabira kiri mu gombolola y'e Mukungwe mu district ye Masaka era bw'oba oli Masaka mu town yenna ali mu kulaba wano ku the music zone nga wali otuseke Masaka bw'oba omanyi obayita ku ssaza kati bw'oba ova ku ssaza ate awo twatambula nga obutambuzi okutuuka naye nga lw'oba ogizeemu nga olinamu ez'akaboda noswebi naye kati zaalinnyamu mpulira kati wa 15 oba 2 atonzizukiza oyogedde ku boda nozijukiza nze ebintu bibiri byebikyasinze okunnyumira omulundi ogusooka boda eyo yabanga y'omu edda nga tebirinatabuka nga bw'olinnya ku boda wekka bakwanguye kuba takisi zino ziluyisa nnyo n'olunaku lwe nasooka okuyisibwamu mashini mu mutwe gwange luli byabanga bya nze mbooza ng'okyali mukyalo sebo mwenga mwayanguwa batimanga mwali bagagge omu kati mashini zinasooka okuwulira okuyisibwamu waliwo kano kabanga kagonekeshe olinga basaawo omuddo mutwe bwe bati kati ate nga luli mabega jjajja kye yakolanga yaleetanga ejjirisa n'akiteeka ku kisaanirizo ky'omuntu eyo kati ffe yatubeerako emyaka gyonna nga bwe bakuyamba ne bakuteekamu ku sabbuuni n'ebyovu oyo oyambiddwa omu yakkalakatanga oli mukalu n'olyoka olira omukutu nnyabula n'olira omukutu nnyabula eyo kati bano abalaba babiwulirako ebyo abantu abasinga boolaba nawe nyola rediyo yo batono babiwulira so nabaza lino omuntu gwe nali nnyumiza namugala Kafeero yali presenter ne program abanyanyi kunywamu nangamba nga tabimanyi kibuulira awuliriza ebyaddala omugenzi principal Job Kafeero nga tannafa mu 27 emyaka gye egisinga egyali wansi nsawo bayira bwe ndowooza okuddayo nga mu 9 mu 8 awo bano bonna babasudde bagenda okufa 9 mu 7 nga Kafeero ali ku radio sitanga akuba show abanywanyi kunywamu naye eri baba show njijjukira so yamala oba ne bagigattamu Mirese Mpijja oyo oba yali Mirese Mpijja wakawungeezaawo nga show y'amaanyi ate ng'ekola ate ng'abikola bulungi nebinyuma kati nga nowakodiki agenda okujjaawo ngaewanisedde ekintu kati maana yebyo banywanyi kunywamu so Mbazira ne bamuzaala tetwagala kunnyonnyola bino kumanya ate n'agenda ku ssomero
fa abasinga abanamasaka n'abatali bannamasaka bwe bawulira Mbaziira Tone abasinga bamumanyi mu nguliko raga enguliko ya lujji enguliko ey'okumayengo eyo kakati bino byonna bivaawa kakati nze okuva nga tuli ewaka ebugabira nze nawulidde nyumya bire byakafeero naye kati bino ebintu ebisinga omuntu wawulira obinywa agamba abo bakadde naye nze kyemmanyi ku bintu ebyo it's not all about kubeera mukadde naye watandika ddi okufaayo okubanga ogoberera kati nze okuyitibwa kwange kwali nnyo mu bintu ebitambulira mu layini eyo kyova olabanga nze ne ku radio eyo gye tukolera ku CBS waliwo omukama wange omu nali yampulira ku radio nga alina byenjogera ebya CBS nga byadda kati nansangulwa nina emyaka emeka mwana gwe nemugamba mukama wange nedda sikubeera myaka nemugamba ekisooka byonna ndi musajja mukulu but on top of that era osobola okusanga ate ansinga n'emyaka nga leta bimanyi naye kati nze nga nze obuto bwange okuva nga ndi waka nze ne mu kusoma mwennyini maama yatuuka ndoza n'andaba nammanya ng'alaba ekyana ekkubo ekitandisa okukwata buli kadde nze nnyumya nga lunadi manja bweyafumiza teepu ya kereya Geoffrey Lutaya ayinayo kamaama lwazze misa kisemakula ayina alubamu ya Sembera kati nga omwana otandika omula nogamba omwana ono gyakwata eno buli kadde nze nga siva buli kadde ka radio kambeera ano nga amakula buli kadde nga eba ya maama naye nga nze embeera nayo budde bwonna Empolanda agenda kutandika cyclone shock sawe mwaka wungezi wali last robo manya jams at 7 nga eri wali katandalo nga najiwanviza daka area so nentandika ogenda nange nyiri ngenda neraba amakubo genda ndiso kukwata kati mama natuka n'okubanga wakati mu kubeera yembeera nga boyina okozeemu kukuddalo olinga ayagala okuva ku mulamwa ng'ekyokutiisatiisa kye bwenna weesiriwaza okola eddalu ate onookola ku lediyo yaninga tosomi awo nga ntabuka nga nyongeramu gaba amazzi nga epipa mbere waggonjebwa kati mu mbeera eyo nga nyumirwa nnyo okuwulira nga maama naye ayagala nnyo ekintu kiri kyempulira njagala anti nze nga ndi waka nga ndi pulezidenta mukyobamanyi ng'obakubamu anti ekiyinza okukusesa bwe nkigamba nga toyinza okuseka nali nkola ku CBS ngolera mu CBS ennaku ezo ani yakuwa nze nga neewadda nga ndi nveereyo waka n'akalediyo nenzijana ku luguudo mu maduuka wakatongole biki ebyo nembatandika kati nze nga byemba nawulidde ngubibakuba bano nga nze ndi owuninga nentandika awo nga tuli awo kakati ate gwe tomanyi nze nakolako ku radio nga nkolera mu kkubo ibyo nabikola nnyo kati ate ebyo nze nabikola nnyo nabikolera ebbanga kumpire nebbanga linamala ku ssomero ng'obudde bwenvira ku ssomero okudde waka nga omba ndi mupresentinga era frequencies zisinga zinali nziyina mu mutwe ebyo ebintu kati embeera eyo nze yanyamba nnyo okubeera nti nze n'olunaku lwe nasooka okukola ku radio nga tuli ku radio Equator sijja kulikanga yewaana naye saawulikikako nga presenta omupya atandika ebyaddala nali mupya atandika naye nga bwompulira n'entambula yange mwinza okugamba oboona bulijjo akola ku radio kinaye nga eyaddala ndi mupya naakajja naye ngaekimu ku byanyambako bwe budde buli bwe nabeera nga mu kkubo ne neewogganya ali namuneekankubulire kiyinza okusasa ebintu ebyo byannemeramu nakati era nze obudde businga bwe mmala nga ndinzekka nga neebakasa teryampulira maama naye ndowooza omukozi wa radio oba omukozi w'omulimu gwonna ne waba mubazzi mu biseera bye ebyeddembe for example nze mbeera mpuliriza radio bwe mpuliriza radio ntandika okuwulira omuntu ono agenda kuggulawo ate microphone kati bwe mmala okuwulira ngejjaggudde microphone ngejjakoze bino nebino nange nerefreshingamu nsonga nkulu nnyo nina okwerefreshinga wadde nvuga motoka nsonga nkulu nnyo nengezaamuko ekyo ekintu nvuga emmotoka nga mulimu ennyimba kati nenvuga nensala volume noyingira naye nga bwekyali badde ndowooza kati nze ebintu nabiwangaliramu ebbanga lyonna up to now era nze obudde obusinga naddala kati nga ndi mukinaabiro nze nsanga ndi eyo bwemba sikoze ekyo nentandika okuyiya concept z'obulango obw'enjawulo obaka byakunywangaako neyogeza kati ekiseera ekisinga sobola n'okuva mu kinaabiro nga nfunye concept y'akalango ak'ekintu kyonna nze kyempulira ndowoozezza nenjiwandiika somewhere kati gwogenda okundeetera ebintu byebikola olaba olowooza ngenda kumala nako ennaku nnya nga nzina ez'enjawulo ku bintu eby'enjawulo so kati nze that is how I do that is me
kati okuveeyo mu budde obwo nenzijanga ntandikiriza kati Katonda ayamba okusoma kugenda kuggwa tuyingirayo leke mama n'okufa afudde tuyingirayo leke w'ekibuga tuyingira ekibuga Masaka tutandikiriza okuyiriba okwo ku street tutandise tuli mu karaoke Mayimozi kati nkubuulira amazima teri wali mwana ava Masaka very few abali mu line ene endongo mwe tuli abatakuba ku ndioki bobuzanga tafubi ngolo ku ndioki etya walumeza yatukuba kati enyimba zalingawo nyingi of course naye nze nganze okusingira nga ntabalira mba misa achabo baseche wabaruna kati nze neza ngulimbala edi yawe kati onobanga oyinza nokugamba nti ajukira nti edi yawe nga tagenda nyumba ntu kuyimba nga tebamumanyi newe kubira hiti si kati nze suno oyo ajja kunyumiza ulo likolako Suna Ben yes andi Suna Ben twakwataganya mu karaoke kati atandika okugenda okundaba nga ndaba ku stage basijanga ne smart nze bulungi nyambadde jukire nako ezo baroika pale bayina omusono gubayambalanga ne badani kabenge ngati ne bakiteeka ku kooti kungulu ne bagifunya wa golabeka waliyo kati nga nange nje notaka kwa bicycle wano ngena galiko obusiba pale no ne kuyamba ne baya Rwanda ne gazi wa muwansi kakati nga nzijia nga manyolo yimba wakati ono babuli kantu akalulimu akavuga solo baseline biki byonna we yakubira lole yingira na efuluma buli kimunga manyolo manyimingo bulungi kati Suna Ben atuka ngamba mbisera nga biseho nga tumaze okumayega ngamba kimanyi muyaye gwe wasooka nunti sangado muyaye mukaine nyimbe no kati enyimbe zina nzimba wasecha wo mukozi aliddewa nganzi yimba notuka notajulira na muntu nanyirwa nga ndumanyi buli kigambo ekirumu ne weyawu nano yagira ni ngamanyi manya bakula bango mayiminga kabaka mukubulu omwana ono kati umumbere obulamu tujja tubuzimbira mu ndongo ekirungi nga twagiremu ne bachali bafe banyo noyo tafubbi abo ngera mujiro ne tafubbi ati tafubbi oyo ya mwana oyo aludde nga masappe koze binyali elie chikandi erabira bana yes Sechidde Robert kati atoyo tafubbi basomanga ne basuna nuna shibaga kato kati nga tuli kati bo bali busuna no bashirafu wakati muita shibaga kati nga bo balina group eyabwe kati then nga naffe tulina group eyaffe nga bo mayinga tulina muneka rivalry abamanyi bali because got the fire base nankanye yes gagame kakati nga fe tukolera kusese kona kati nga basuna eyabwe bagiyita Tropical Angels nga bakolera ku Tropicana abe Masaka bamanyiwo kati fe nze mwina group yaddala kati fe yafaate no yali nnyo group nje organized wabala te yabasuna yali organized ina ne erinnya kati fe twali wezi bana abakunganira mu kifone tukola kati waliwo twakunganiranga ate nga nze senkulu waawo nga nze mwenye anti nga nze nga DJ waawo nga ndi MC nga ate nefula n'okuyimba ku stage nengera n'enyimba oba DJ waawo yigirawo nobudde butumala oba DJ waawo yigirawo ate obwe MC n'obuyimba kakati oku DJ yingo okwo sino nje nyina kuga nti nije nagenda yali nze waliwo kusaza waliwo ekifo bakiyita kusaza Masaka kusaza waliwo nagambe etuyita tugende Bugabira waliwo ekifo bakiyita mama so mpitawo nekuyigende nayiseewo kusaza balabirawo emipiira bamanyi kusaza bamanyiyo balabirawo emipiira so bayitangawo Master Kawere kati awantu awo wabeerangawo ekifo kisanyukirwa mulena kati weekiri kati wabeerangawo badijja bakolerawo kati ekimu ku byansoomooza nga waliwo dijje nga muwala dijje nga muwala naye nga ebiseera ebisinga oba oyitawo guma ku ssomero otuukawo nga waali bamaze obbiwayalinga ng'abitaddeko ng'olaba kwali ali mu kkuba nempulira okuyisibwamu amaaso omusajja omuganda nga mpulira ng'anyoomebwa kati ng'ebintu ebyo nga mbyagala ng'ejjuke ebyennyimba ebya rediyo nga mbigoberera naye ng'omutima guŋŋamba bintu bino osobola okubiyiga kati nentandika okujja omanyi nze ekimu ku bintu bye mmanyi I'm good at befriending people kati nentandika okujja neŋŋumira emiggo eginankuba okutuuka waka nga buyise naye nga buli lwenva ku ssomero nga stagingako awantu
Katonda yanamanya nenga nsose nendalirako awantu awo kati bwe ndalirawo emirundi egyawera ndoza n'abawo ne batandika okugenda nga mwayakana nga kesi z'awantu ne face ne batandika okugenda nga bagikwata kati lumu bagenda bakola ekizibu ntuukawo bakawala kaale kalazeewa ne baŋŋamba gira tubeererekawo kati nnyo tumale tukomewo mamanyawo kati mbwirawo kati omuwala oyo bambi omanyi nnaku zino ebintu bikubira nnyo ku kompyuta ali ku CD eri manyo CD gwogyeteramu n'onyiga ati tracker namba 5 akawala kati ebya kompyuta olusinabimanya nnyo kompyuta nziraba ku ssomero naye nga simanyi nebino ate zisobola okubijjamu kati bannange nengenda nga nfuna omukisa okukwatako engalo zange empulire kakaluba akagonda enkwatawo nenjira ti kapiiki benda kano kagira kakola nentandikiriza mpola mpola kati netanga okubanga kino abawona ennaku ezimu navanga eka nga byaddala ngenze ku ssomero naye nesigenda ku ssomero nendaliraawo kati ngenda okuva obulungi okumaliriza high school ebyaddala nga nsobola okubaako kyenkola kale yadde nga kiri nnyo ku mutindo gw'amaanyi naye ng'omwana gwe mutasindikako tigenda oyigubwa dijja egyendi ng'era weewaawo kati okusoma kutuuka kuggwa tutuyingirira life eno ey'ekibuga ey'okuyiriba jjukira mu nnaku ezaawo 27 28 26 nga zino kompyuta tezinnaba nnyo kwala manyi kati era yennaku neeri ku baana abayiza okudijenga mu nnaku zino kasita akwata oluyimba wali nagira ne lusinkinga automatically nga bakuba enduulu naye waliwo disiki eri serious era ntumidde buli ali mukulaba vidiyo eno ng'omanyi okukuba disiki eri eyo ddala bw'oba ogimanyi oba omanye endongo kakati bwe tutuuka mu kibuga Masaka wakati nga life eri ate yogenda mu kalyoki tennaba kutandiikiriza bulungi nina library we nawangaalira ennyo ali omusajja amuyita DJ Simon Pierre abe Masaka bamumanyi era omusajja oyo gyali w'amaanyi yampa platform nti yampa yayina library nansembeza nanjagala nnyo akalenzi ak'empisa akato kati nefunirawo mwattu n'omukisa ogw'okwongera okukaza kompyuta kati nangwasa obuvunanyizibwa obw'okubanga yali DJ ye nga akubiramu ambiyansi eri enkadde etali eno empya kati nga nze musalira CD oli w'amaanyi nze musala CD nga gwosala CD ya Simon Peter nga gw'omutegeerera kati waliwo olimbolaze ekoni yakubye Flavize Prime kati luno tuluteekeko wano nogira nga gwe just omulagabulaze kati eno namba 25 mpya 26 mpya kati 28 mpya kati ze ngasse nga ndi w'amaanyi nga sigambekako kakati nengenda nga nyongera ku mastering ebintu ebyo kati waggulu awo ku kiwumula arcade walingawo disco nga waliwo disco eriwo bagiyitanga fire sound kati nga waliwo omulenzi bamuyitanga Raga Fire waliwo Raga Fire bwempulire Kampala eno naye Masaka yewali Raga Fire omutuufu nga waliwo ne Raga Seya Raga Fire yatuwaako okugundi kubyoba Raga Fire ono alimu abudumulaso omu mwana ali omu kati Raga Fire omulala we Masaka yasooka ono mpya kati nga balinawo disco yaabwe nga buli ssaawa nga 6 nga bajja ne babiteekako ne biyimba nze ndi wansi awo kati nga nange mbaza Simon bw'abanga wali nga mulaba atuddewo nga tewajjeewo bantu kubajja kubasalira nnyimba zindi gonamaggwa ku mmeeme nga bwe ndaba tewaliwo nga nyambuka waggulu kati obudde bwe nafunanga waggulu eyo nga mbweyambisa nga nsala bulungi CD zange 2 ng'emu nteekako likigaalo ngenda nteekako Mada Shiroti instrumental nga nfaafagana n'ebintu ebyo bibiri nga njagala kubigatta mpulire nga buli kimu kiyimbira ku tempo yakina waakyo nga bw'ogambye omuntu akuba ekintu ekyakuba endongo bannange yonna ali mukulaba bino ebintu byenjogera oyinza okuba kale okuba kino ekiranga oli mativu naye disiki eri ate enyuma kuba erinayo kankeke kekuteekamu ako oluyimba nezikuba engalabi kakati okuba ofaayo kati nengira ntandika okwegiriza ebintu ebyo nga sirina n'omwaŋŋampa wabula nze kinamanya pule pose agamapeesa abiri ago kuba eri pule nga liri pose nga then waba oli nerikyuwinga nenkwata agamapeesa ana side ne side nentandika okufaafagana nago nemanya no ku mixer wano woyawulira n'owulirira eno n'owulira n'eno netendeka ekintu ekyo munnange paka lwe nakipafekitinga
era nze njagala okukutegeeza namwe abali mu kulaba abatuwuliza ku radio nga tukuba ebintu bino nze nasoboka kuyiga eri endongo eri manyo nga sinaba na kuyiga kukozesa kompyuta bya ddala nasoboka kuyiga kukuba CD nga sinatuuka mu zino ebize bino byo byangu otegula kuteguza entagala bbiri lwakuba nti ate kati byebiriwo kati ate ne bannayuganda batuyamba bafulumya ennyimba nga BPM yemu mugambe kati osobola okukuba ennyimba zonna ng'ozikubidde ku nomo tempo n'okuba disco neggwanga tososa ku 10 ng'okuba 10 okitegeera n'ogamba 12 paka lwezigwa so kati awo bwentyo bwetutandikiriza kati tugenda okuvaawo okuyingira mu karaoke nga nzolodde ekiri ekyokudijei nga nkirina muyingidde karaoke karaoke yo twamuyingira natuviiramu ebibala of course challenges zalimu ng'era emirimu gyonna gye tewaliwo okubeera kaserengeto naye nga karaoke twamuyingira kati nze nga nze wetwabikolera nali instrumento nnyo nti nali DJ mu kifo ekyo nze nali nkubiriza ensonga zonna nali MC ng'era n'okuyimba nnyimba ng'ate ne audience enjagala ng'ofuna celebrate ez'omusaala nga zivaamu byonna bw'ogatta nze MC DJ ate karaoke list ez'omusaala ze nina okukolera nze nsasulwa ku mulimu 3,000 mwaka ki by'ennyumba 27 13 buli lunaku mwakolanga kumeka mu wiki ennaku 3 ewiki nga ennaku 3 weekend okuggwa Friday Saturday Sunday ngonyuka nakenda gwesere alikate baba gochewa manya twatuukanga okusomozebwa kwabanga mukungi nova ngonyize nogenda ngo mutima gamba echa sidda sisobola kudda wano sisobola kudda tujogebwa encho date lyakuyise ngembeera ekutuma ntigenda akenda kana akabuli weekend munayi n'okunyumirwa kuli passion of course kati passion eringa nayo oluusi obeereyo nekuyita but again ng'okusingira ddala n'embeera ng'olina okuddayo ogenda otitenkanye kati then ng'obalira ku ezo n'otitenkanyirizaako nezijjira ku stage ezo bamufuuye ng'obulamu butambula kakati mumaliriza ebyo byonna radio noweesolosaayo otya kakati wakati mu bali wakumye ringa sebo okola ku kyalo ku CBS okolera ebyo nga tukolanga ndiye yonga tugira tuti kakati bwe tuvaira mu karaoke awo Suna Beni oyo twali naye mu karaoke awo kati mu budde obwo Suna Beni n'atandika okukola ku radio Equator radio eyo yali Masaka eyo nga yamaanyi ennaku zino munange yavako ku mpewo naye atulera abantu bonna abasinga bempulira abe Masaka eyo buli most like ndoza nga 95% ku bantu bonna bavudde Masaka nga bali mu radio bayitako ku radio Equator eyo kakati Suna Beni nga ndoza atandika okukola nga ku radio Equator eyo nga tuyingira 27 kati Suna nga muwulira jjukira nti nze nagambye nze kuva eri mabeganga ebintu bino ngenda nkola ki nga nze mpulikadde mba nga neefubako kati nga mpulira Suna Beni ku radio nga muwulira nga yalinanga sho bagiyitanga night flavors oba akyagijjukira nga bagiyita midnight flavors ng'akuba nnyimba ki ezaalaavu Celine Dion Roni Kavuma waliwo omugga munene ng'azikuba kati nga bumanyi olwo nga sinamumanya nnyo nga tunaba nnyo okugatta kuba tugattira mu karaoke okusinga kati nga muwulira gyali naye nga bw'omanyi ng'era nga obeera eri gy'obwabasolusimbuliri ng'oli eyo ozalayira eyo okitegeera kati osingawo mbadde nze ng'obeera eyo ng'okuba obufaananyi bweteka ku minzaani nagendako ku radio oluzungu edda nembasaba nkole programu ya reggae naye ekizibu kye nalina era omusajja oli yannyamba n'atankuba namugamba njagala kukola ku radio nzize which program reggae tell me how many reggae artists do you know Lucky Dube how many albums do you know Kamani Cage Prisoner I come back to my roots nangamba
any other reggae artist ngamanyani Lucky Dube nyimbira mu kunyimba ze yimba Lucky Dube ngambo gatabigate nanda gakaji yakuyamba byambi bitakuba so kati ne uyeyo zalawo gamatire ngambulira midnight flavors nina ngambulira suna ngakola ninga nkizimbira ku kiri ndi kukintu bino mbyagala bulijjo ate mbulira mbike etegezo no myaye ngeri gye tuwola naye mu karaoke nange nsobola okuvaawo nengenda nentuukawo entandiko kati sebonze okumanya nali era ne bane nali muntu muzibu sebo nga njagala nakutandikira ku radio buddu nga zempulye saagala zirire mbuza abalradio baba kati nintandika okwetayirira ku radio buddu nintandika okugenda ku radio buddu kati ku radio buddu waliwo omwami wamitanga yawe Habati Kabanda omwami yali ku New Vision eyo kati nintandika omwetayiriranga munonyanga njagala ampe omukisa mpeewo omulimu ntononye saagala genda kunesalawo njagala enesalawo kati nga mwetayiriranga munonyanga naye kyavadde akindoza nalagamba akanda kana kanonkambiridde ki yayiŋŋamba ayimiridde mulyango gwa radio lunanga naye owange lwaki togezaako ku radio yukweta teja bisobola bannaye nenyiiga nempulira bubi nempuliranga oba anangidde nti zino sibisobola levo zange zeeri naye bwe nali ntambula okuvaawo omutima neguŋŋamba naye lwaki tokola n'omusajja ekyagambye bwe navaawo yali wenyenyini saakomayo n'omutawo natambula nyambuka bwala bwala mulongooti nenetayirira omusajja wa radio ikweta bamuyita manager Kisa David demwetayirira kyokka nga ekisinga okumala amaanyi okuva ku lunaku lwe nasooka okugendayo nga waliwo ekiwandiiko kye baateekala ku mulyango awo ng'oyingira wakayingira ku gate no vacancies kati ng'omaze okulaba ekiwandiiko ekyo kakisooka ne kikumalamu amaanyi netandika okwetayirira neneewuuba awantu awo kati nga buli mundi gwengendayo nga sunaye sebo musangayo nga gyali nga ggala n'enzigi bwazikubako pa mwayingira mu lukuubo nayingira mu production nga mpulira nfa kati ndowooza nayo nembeewuubako nnyo omwaka ogutaali gumu gitaali ebiri kati omumanaja Kisa ndowooza alaba naye nga neewuubyewo nnyo nga banneetamiddwa n'agamba omwami bamuyita Namugera Mayanja Kiwanuka Luswata omwami takyali ku radio naye gyali mulamu nti n'amugamba mwami Namugera omwana oyo lwaki tomukyazaako ko mu puroguramu yo gyokola eyenkya ku Lwokutaano yalina puroguramu nga bagiyita Munnakatemba kati Munnakatemba eyo Olwokutaano ssaawa 4 paka 6 nga akuba nnyimba ayogera ku bayimbi mumbeere wetyo kati ate ennaku ezo bayimbi Kikabuye Sembogga Febe Nasolo Royika Pale Dani Kabenge kati nga akuba n'abogerako awo kati naawe bw'oba olinayo ekibuuzo nga n'omukubira n'omubuuza waaye guli oyo yazaala ebiwe bityo kati nga baŋŋamba nti enkya keero gye bakukyazeeyo kati nga bakikola kukola ki kunneegobako Munnakatemba mukyaza agende amukyazeeko amaleta dda wano manager akikola ndooza nga omusajja omuzadde w'onolumirira omwana oyo omunaazeeko ennaku ye muli ku mutima waaki atuukirize ku kirooto kye nti yayingirako muki radio nga ndooza manager nga ŋŋamba nti programu ya ssaawa 4 enkya ku makya tebagenda kuleeta ku 12 alinga eyaliyo anti zaali zinanga mwana mu 5 nga ndi ku radio nga wendi ntuddewo ng'olusozi lw'ebwala walulinyi nga natuuse dda nga nasonze kati nentuula ku radio ssaawa 2 ssaawa 3 mu budde bw'olowooza nti kati alabika nkugambye ze n'akantu akakanganga ku geeti nga ngira nti Namugera alabikazze kati ssaawa ziyingira nga 3:40 nga tannatuuka obwongole butandika okuŋŋamba naye Mukama Katonda nze nakola kyomusajja tagaana okukola leero ziba ziringanga mu 5 awo mu 2 omukozi najje Namugera nga wuyo yajja alina ku ssimu bw'ati nampitako n'agenda n'ayingira abadde ki olunaku ayagala ddutta
nampitako n'agenda n'ayingira kati amaaso nenga kyusa nenga tumuzi wa manager Kisa mu mbeere ga nti ate omwana muleseewo nzuno mu mwahinze wendi kati wakati nga nkyali n'ebibuuzo awo nga sinamanya na kyakkola ngenda okulira nga Namugera gyakoma mu lukuubo nga mpulira amaloboozi gakomawo atambula akomawo kati nga waliwo karedi akayogeranga nga keeru kalinga kasiiva nga kali ku reception nga mpulira eri Dickson Sengonza akola mukeeze asiibula ayibane katubaleke fe Namugera najja kaluswata amaze okutuuka kati agenda okuyingira banenga toli wana kati wenamulira mu lukuubo ng'akomawo eddoboozi ne baako eryabulira ne litakomawo eddala gyendi abadde Namugera munnange ngenda okuwulira intro za programu Nakatemba zivuze Nakatemba yene yaffe welenze kukuyikweta kati nakuba oluyimba sosolya lwa Febe na kati luba lwakavuga Namugera tayogera basesooka ngenda okulaba nga ndawo omuntu agira ndukubo ngangira ati Namugera akoze bulungi mwagala kyakoze kikulu selekita akakaddaako Namugera akuyise toyinza nakukamanya nesitukawo nenyingira olukuubo kati mba nageera olukuubo ngenda okumusanga nga yatambudde awulirakusembayo omuntu nga sifuddeeyo ekikulu ampise neŋŋenda oluggi lwasooka nga lwakukwata munyolo n'oyingira ngenda okulaba nga atuuse muzaamu ogula wennyini nentuula 93 famma enkugu mu kuweereza abantu baayo eddoboozi lyamu naboddo ddala nga ntuula nga ndagaawo nga mpa headphones kati headphones nga bulijjo nziraba mu bukedde nga ndaba katolubwama nabe mukibi nga bateekamu kakalisoliso byonna baba bakoze wiiki nga nzeera katolubwama nga bebazambadde Namugera nga tuula nga twalikaawo kati bwe yamala oluyimba sosolya yakuba oluyimba lwa kaŋŋume olwakabuyise bogga kakati amala okulukuba kwayingirira Namugera ayingidde nga ayogedde atandise okwogera talina kyaŋŋambye nze atudde nze nkyali wano ntuddewe nti ninze naye nga amazima nga buli kintu ekigenda mu maaso nga nkimanyi ate nnyo Namugera mpeemu tannampa kati amaliriza olwogero olwasooka kati waba alumaliriza bwati afuluma linki bwati ng'agamba naye leero sirinzekka Namugera mwagala ninawo omugenyi mu studio wano nkyajjukira n'okujjukira kati Namugera ewaabwe Namugera ye ng'omuntu bamuzaala Bugabira eri ewaka mwana waffe wekakaalo naye nga ajjukira ye musajja mukulu kati ffe n'olumu aba takumanyi bagenda bazaala nga bo bagenda dda mu bibuga kati Namugera bwe yandaba yambuuza mbu oli mutabani wani ne mugamba nze maama Nakimbugala gamba oli mutabani wa Naki mukwano gwange ekigiza oli mutabani wa Ssenyonga konze ye kati bwolutuuka mu leediyo Namugera nkyajjukira naye waliwo ebintu bisobola okumva mu mutwe yagamba mu studio nina Ssenyonga mwali mu studio yatuuse dda era mwatto kyewunyisa nalowoozaako nekyokukozesa erinnyiro ndigatte ku mannya gange naye nekikakambomboba nga nekigaana tumaliriza addayo akuba oluyimba lwali lwa DJ Kikoofiira lwayita Semyekozo oba okyalujjukira nkitegeera addayo ku mpewo ampita Namugera akimanyi kyakoze akuyita ati ambujebaleko yagamba omusajja oyo yakubye oluyimba olulwe yakoze vidiyo erimu buddansi owange wagirabyeko vidiyo eyo Namugera olunaku taluse akukkiriza oyogere ku microphone anzikiriza nayogera ebigambo nayogera ebintu nenjogera ebintu nga simanyi oba nalinako omuzimu kyogwanninya ku mutwe ebigambo byenayogera omanyi sabadduka oluyimba luli ebigambo byenayogera era busiribidda kati ebigambo byenayogera mu programu eyo siribiddamu bikola lunaku lonna lulala tukola show nga Namugera n'atuuka okulaba bo bwenzijukira eryaliwo mu budde obwo Namugera yatuuka okulaba ng'afunye kompyuta bannange bamuleetedde akaana ng'ovudde ku ekyo
yalabikanga afunye ekiddukiro ku buli kibuuzo ekyalinga kyalowooza nti kiyinza okumulemerera kati ate nga nze nange ejjukira the more jaddukira gye ndi nange the more okulaga nti wendi bannange nazze nakoze wendi munnange nga tukola sheeyo obudde nga tulinga nga bakolera eddakiika 2 nga ssaawa teziweza 6 kati wakati mu sho nga tukola waliwo omuyayi bamuyita Sande Cheris ali Kyambazi nkyamumanyi n'essimu ye ngimanyi mu mutwe ng'akuba essimu eri nga babuuza ebintu ng'agamba Namugera oyo omuyaye mwamugjewo ebintu ng'abimanyi nnyo jjukira ku reception yetwavudde waliyo ka lady akwogera ka silver boss kwawulirira ayakugambye bakukyaza tugenda okuva mu programu okufuluma wabweru naye otambula otya mu nkubo bw'okimanyi okikubye oba tokikubye kakati nga bw'omanyi emyaka mito on top of emyaka okubeera emito teweekakasa oba byeyogedde bisanyudde amakulu oba oleesa akajanja obitegeera embeera eyo ng'oli mupya wantu kati tufuluma olukuubo tugenda okufuluma te okugjayo obwenyi okutuukira ddala ku reception nga waliwo abantu abawerawerako ku rediyo awo nga balabika obwedda bali attentive bawuliriza ebigenda mu maaso kati mba nyambala obugatto bwe nali ndimu ngenda nga manager Kisa ng'ampita n'olowooza ki nga simanyi kyaŋŋamba nga mmanyi oba agenda kuŋŋamba kati bulijjo ozunga kiwano nga n'ebintu by'oyogera oli awo kati nga ŋŋamba yalina kompyuta ye bw'ati waatuula ng'alina kimonita nga kinene ng'oba tomulaba bulungi aŋŋambooza ng'ŋŋamba programu ewedde konzi ye manager ewedde bannange neyanziza mwebale ngambuuza kati obwedda byoyogera mpulira ate obadde ogattamu n'ebyemipiira nabyo bimanyi konze ye manager mbimanyi nabyo ye kati kubanga mpulidde obwedda mbyagira ti ng'obugira buti ng'obyungula obize no nga bwogira bwoti kati bwe nabeeranga njogera byenjogera nga mbivireetinga nnyo ku by'omupiira kozi music n'omupiira nze mbyogera nnyo mu mboozi ezimu birina ebifaanagana bingi manager nga takola ensobi nga taŋŋamba kuba olwali lwakutaano nga taŋŋamba nti ekyalo programu ekimyanso ky'ebyemizannyo bakukyaze enze manager mwagatte bagenda okukyaza ng'agamba Dickson Sseŋŋonzi kati Dickson Sseŋŋonzi bambi yafa kati Mukama Katonda musaase yali akola programu ekimyanso ky'ebyemizannyo yaliyo lwa 6 ku lwokutaano oli serebu bakugasseeko bangasola 6 emisana ssaawa 7 bisana tuko ssaawa namba paka 8 manager mwagala mutima gwange neŋŋamba ono kyakoze akimanyi nga nvaawo nga nzikirira mu kibuga Masaka waliyo gayi bamwetanga Kazige Jime ng'alina ekifuba kiyita Kitties Internet Cafe nga ŋŋendayo nga ntandika okukola research nakola research empapula ng'oyinza okugamba show ŋŋenda kukola ya mwezi mulamba ku olwo naye nga ya ssaawa egi wiki ssaawa emu nga mugirimu abantu 2 ng'ate oli mukyaza olwokuba mugwe host kati show yatandika saa 7 nze 3 zansangawo ku Lwomukaaga ku makya okolazi tolimaako nga nnime biki nga waliwo ekyabaluse nga natuusewo dda Dickson yajja ssaawa zalyanga 6:00 nakeberawo amawulire ge alina ebintu byabijjanga amawulire okusinga kati nze nga nagenze n'embikula ebintu byonna nga mbikula nebyesimanyi nebyesiikozesa byonna nga mbirina bwino ku lupapula nga tugenda tuyingira mu programu ku saa 7 ng'asooka ng'akola okusinga yali mulungi nnyo mu local sports kati atuuka anteera eddiiro nga tugenze mu byebweru akola ensobi endala neŋŋenda nnyonnyola ebintu serekita nenjogera ebintu nga nange simanyi gye mbijja naye nga byonna byenjogera bituufu nga nniŋŋanga aliko omwoyo wa Mukama njogererako nga mwoyo ali mu kunjiggira future nenkola ebintu era n'ebintu engeri gye byekola mu budde obukozi natawaana nnyo mu kusooka naye okuva omusajja luyanga nti bakukyaze neŋŋenda ku muzindalo nga ngenze kukyazibwa sadda mabega kubanga era nekwolwo bwe tuva mu show y'olw'omukaaga nafuna omukisa nga abakubi bakuba nga buli akuba ng'owulira bannyaniriza bannanga omwana oye bannanga ebintu abyogedde bulungi alina engeri gyayogedde ku Arsenal ate bwayogedde ku Ferguson wa Man U ate yagize bati bannanga mwebale nnyo
olw'omukaaga olwo tufulumamu ku ssaawa 8 kiraba nnyo walingawo programu yaddangawo bagiyitanga essanyu ly'abato omukyala yagikola nga bamuyita Nakirya Ruth gyali akyali mulamu kati nga tufuluma bwe tufuluma jjukira ku lw'omukaaga ku radio tewaba nnyo bantu mu weekend omwo kati tufuluma walingawo omulenzi bamuyitanga Suuna saatali ono Suuna Ben radio waliwo omulenzi ali abawangali bamanyi Suuna yabeeranga waguno naguli kati nga yafumbye emmere bannange ne bampa emmere bakuwadde ku mmere bya ku radio bampa emmere ekyo kintu kyanyumira nnyo oli staffu okitegeera bannange nawulira feelinga nga ndi part of them simanyi naawe ku nzigi kati oggulawo nga sinnaba nnyo bakuwadde emmere y'abakozi emmere eyo yali message nnene nnyo gyendi abakozi ba radio batuwa ekitiibwa bwe bampa emmere nawuliranga abampadde omulimu kubanga nga mbongo wange era nga nti singa sibadde wano bandi gimpeeredde kino ffe tuli bakozi ba radio olina okulya munnange mba ndi mukulya emmere Suuna oyo mmujjukira yali ayambadde na mujozi gwa ttiimu ya Arsenal gwaliko O2 kugamba nti myufu kati mba ndi mukulya emmere ngenda okulaba Dickson gwe mbadde ne mu program nga gyali ku ssimu bw'ati yesebo uno nga ampe essimu bagamba omukozi wa radio ndi mukulya emmere wali kakati nga mpulira omuntu ali mu ssimu nga ngamba mujeebale owedde mbawulira ye manager kati manager ng'omanyi kyakubidde okuŋŋamba nga aŋŋamba mbu omanyi lwali lwa mukaaga kati waliwo program bagiyitanga manyi radio Equator yalina program wano Monday to Friday balina show yatandikanga ssaawa 8 paka ssaawa 10 bagiyitanga Buddo Express kati nga ku lw'omukaaga show y'emu era mu budde bwe bumu nga bagiyita Saturday Express kiraba nnyo kati omu ku baagikolanga omukyala amuyita Sala Makula nkakasobomanyi kati ng'alina ne munne bamuyitanga Rona kati ku lw'omukaaga olwo mbu okusinziira ku communication gye nafunira ku simu ya Dickson gye bampa manager yaŋŋamba kati nno bannyoko tebaliiwo nga ne baayita bannyoko nze n'okumanya tebammanyi naye oli mukozi wa radio oba yemmere eno gye baali bampadde oli mukozi wa radio bannyoko tebaliiwo kati ate ne Dickson aŋŋambye alina gy'alaga amanya mu bintu bya lotale kati oba waligiza osigaddewo nkola ekina nti waligiza osigaddewo mwogere wakiri ng'ozannya music ne sweepers radio ereme kusigalirawo nga nkalu manager kisanga tamanyi kyakoze agambye mukozi wa radio ayingire mu studio anti kati jjukira ngolo nabaddeyo nakati mbaddeyo wakiri tisinga mbayamba okukaawo kati we banaddira then awo ngenda okuwulira nga ndaba nsembedde olwo tukyali ku the music zone wona osinzira tulabira tuline baziya tone kyokka ebyamuleesezza nno kutuwulira story yo balina wekwatagana ne Bobi Wine nebyanyumiriza binyumidde nnyo totuvaako tukyaliwo The Music Zone nga bulijjo ebeera ku bannabitone abakola emirimu egy'omu mutwe abagitondawo era ne bagyolesa eri abantu ab'enjawulo wano mu Uganda n'ensi yonna okutwalira wamu era nga tukwebaza okubanga ogenda nnyo mu mikwano gyaffe aba Victory Travel Center n'obeebuuzaako n'obeeyambisa okubanga bakuyamba ogenda okulambula mu Uganda, East Africa n'ensi yonna okutwalira wamu ate kiba kirungi nnyo bw'obanga ekyemisana ekyo n'ekyeggulo n'ekyenkya nga obifuna ku passport emakindye oba oliawo ate n'obanga Coffee Plus emakindye wogenda okufuna kacaayi yonna kiba kikukwatidde bonna mikwano gyaffe ate nga ku Coffee Plus emakindye osobola okufunawo buli kika kya mugaati weetaaga oba omubumbe mu ngeri y'enjawulo bwe bakiyita ate nga balina ne pizza ng'abaana ba campus bwe baziyita oba pizza ez'enjawulo so n'olw'ensonga eyo n'emibisi egy'enjawulo juices ez'enjawulo baziyita juices oba juice oba emibisi kyonna kyekiri cocktails zonna osobola zifunawo ate nga n'emmere nayo togaananga ogenda ku Pakalast emakindye eri ne bazira ttone atunyumiriza sebo wagenze noyingira mu studio tugenze okugira wali nga bakulingiza mu studio okube music kati obubaka obwo ngenda okubufuna
nga ndi kusowani ya mmere ndya ali kawunga omukozi wa radio kawunga naki mbale manyina mmere kali kawunga kwali komba yali nyama mu mbeera eyo yali nyama kyonna kyekiri kazandi wa radio nalya yonna nalya olina essimu okukubirako bano bakitegeero gyoliko nalina layini ng'olina layini mu kifo ky'essimu layini yange nagina ya Airtel ono gundi Suuna takimanyi nti kati Suuna nga najjangawo era lwakuba nti kati obudde tugana butini waliwo byesinyumiza wakati awo mu budde buli nga nkyewuubawo bwewuubi Suuna ye nga akuyamba ati Suuna nga waali Suuna yagezaako nnyo bambi lwakubanga bw'omanyi nti twali baana bato ate nga ne Suuna nga talinafuna ddoboozi nga talinaawo nga tasobola kubaako gwagamba wabula yagezaako kye yasobola waliwo scenario yabaawo olunaku lumu nali wendi awo kati Suuna nga bali mu production balina jingo gye bali mu kukola ndowooza kati Suuna ndowooza agira abagamba nti nina kyali wange wano bino ebintu abimanyi asobola okubaako kyagamba kati Suuna ndowooza ne basooka ne basika omugwoyo ng'abamatiza nga baganye abaali bakola ku radio ku ba producers kati Suuna ndowooza n'akozesa olukujjukujju n'ampita nenyigira kati ngenda okutuukayo nga bampitira mu layini ze nalina okwogera just kwali kuvoicinga kati nenvoicinga akantu naye ng'olaba si basanyufu bulungi naye nga Suuna agezaako kubalaga nti tikasobola bukire netukakola akaali kajingo ka program bagiyitanga butannaziba yali evening show yaabwe kati netukakola akantu ako mwatera naye ku radio kavugako ebbanga nga kawogera nakatuuka nakavaako kaali awo mbu kaali kali mu mbeera nga oli bwalagira mbu bazijukira bangamba manyambo musawo manye omwana wange manye aganyo tegamba manyambo kati mwana manye agizaako laki munadde mpuliriza butannaziba omwana era naagwa mu buugi kali mu mbeera eyo kati kali mu mbeera wetu lwakwe line ezimu siyayugira naye kali mu mbeera eyo Suuna bambi yakolako yagezaako naye ng'amazima yali talina busobozi era tosobola munenyambo nayotafaayo and then on top of that era twali tunaba nnyo okufuuka bakinywi wano akitegedde nti okkiriziddwa okuba ku music kakati wano tiyalina wakitegeerera kubanga sayina bwe mukubira olina layini bulayini nina layini yange yingira mu studio okuba ku music tuwulire kakati nyingi era balina program ki gye bazanyira mu music kakati waliyo virtual DJ gundi PC DJ ready kati wabaye PC yatubeezaawo leka naawe nenga ina saundi era saundi yayo nga nnungi kakati wakati obaŋŋambira okukola zaali zakawera 8 nga nakirya Ruth yaddamu ne program gye bayita essanyu ly'abato nkiraba emmere yo saagirya kyoba omanya mmere ogiresewo omukozi wa radio mmere nagivaako ngampu kiri nga kisimba nawe mmere mwakampa omulima nenziruka okudduka running n'ebigere neŋŋenda mu tawuni ku library nennonayo CD yange kwaliko virtual DJ upgrading from PC DJ nennona virtual DJ njagala okukutegeeza zigendoza process y'okudduka okugenda mu tawuni waliwo akatemerero process y'okugenda okuvaawo okugenda ku library wa Simon Pyo okupikingayo CD yange okomawo ku radio yantwala endoza eddakiika zalinga 25 nenzija nentuula ku radio nenninda nakirya n'asiibula bwe yasiibula nenyingira era mu kuyingira yali aŋŋaanye n'okuyingira kuba yali tamumanyi bulungi kati Suuna oli omulenzi gwe nagambye atali Suuna abeerawo ku radio yeyantaasa manager yamugambye nenyingira CD yange bulungi nenzikirira wansi mu kimeeza nenzigula CD-ROM nenteekayo jukira mbimanyi mbadde mbikola wabweru bannange nenjiteekako negendako bulungi kati virtual DJ eyo gyenateekako oba kaali manya owa 1 point biki kali nnaku zino tekakyaliwo ziriwo ndala nga kagendako bulungi nnyo kati ku CD okwo yali data CD ate kuliko music
nga kuliko music nako folder kati eddakiika nga 10 ezasooka kati zambeerera nyangu nali ngeza kunoonya jingles sweepers mu computer omwo nga nkozesa bukujjukujju kubajjukira bali bakulekedde bulekeza bandekedde bulekezi kintu naye nga nze n'obudde bwe namala nga mpuliriza radios nga nziwulira nga nze nina test gye mpulira njagala nnyo ejingles mu nnyimba kuyimba jingles biki ebyo kati ngezisinga nga mmanyi bwe zivuga naye nga simanyi mannya ge baziwandiikako naye nga nzimanyi nga bwe gikubako nga njiwulira kubanga ng'era nezinnyumira nga nziyamba obwongo bwange kale oteebereza akadde ako okwejaga buli kadde oba otereza akatebe munnange njagala okukutegeeza nentandika eyo show ya Saturday Express gye bataaliwo bali yogera okuba mu music bulijjo yali esponsoringibwa Ambiance nga sponsor era obuntu wonna nembunonya nembugwako nga nkozesa lukujjukujju nensimbula endongo nga nyimba nzigatta bulungi oluyimba ne lujja ku lunalo n'olulala ku lunalo ekyo ku radio yuko tatewali akikola Nesuna Beni yalizanye nyimba nga bakuba lumulumu mu music match adonzikiza ka music match okitegedde ne lusirikana nenkola sheyo ng'oluyimba lujja ku lunalo ne lweserekako bulungi n'oyaleona nakudata najja yogera bwali kati ninyo wali eri kati wakati mbankuba jukira sheyo ey'olwomukaaga nkimanyi yo yatandikanga saawa zaali 9 ngegwa saawa 2 wawanvu ekimala obudde bwali buwanvu kati nkuba endongo sweepers zizanyanga ready edigida zingiranga mu 10 nga mpulira omuzimu bungamba naye lwaki toyogeramu ani akugambye muyenze nzunaki batuusaako omuzimu gunninya gungamba naye bw'oyogeramu okwogera kwali ku ssaani bakugambyeko nga tebangambye epeesa gyo waliraga eriteekako jjukira ennaku 2 oli mukozi waawa nga mbiraba kati konso y'okuredio yukweta yo teyalingako peesa nalimu gwe oluteeka wolirayo ng'osabula embaga nga nebuuliramu nga nedda musajja ayinza okunyiiga kankole kyeyangambye ngankuba njagala kukubulira zigenda okwera 12 kitundu sitaani nansinza amaanyi nenteekayo layini nenjogera kati obwongo ne buŋŋamba kati byogenda okwogera bikusigazaako oba okukugobesera ddala obutaddamu kuyingira mu geeti wano manyi eyo kaaliyayo ya rediyo efudde kubanga yali option yokka we nali nsobola okutandikira jjukira omusajja yali yangoyo naŋŋamba nzije eno ku rediyo yikota gye nsobola okutandikira oyo nno 2028 wadde obuzibu ntaddeyo omuzindaalo njogedde Saturday Express biki byonna ntuddemu ku lwa Sala Makula neerona emiziki gyobadde owulira nze yenze mbazira tone njogedde awo ntandise okwogeramu ebyabazeeyi kati nkutta amasimu olina amagezi ani agambye guno omulimu gw'ozanyira mu gugwo kaakati ekimu ku bintu bye nalowooza mu bwongo bwange nti ne bwaba manager n'aba wakuyomba ekimu ku bijja omukkakanya kale bw'aba yaliyombye degrees 10 ayombyeko degrees 7 nempaana Ambiance nawaanakira Ambiance noyinza ogaja ensiiba naye nga simanyi nga singira nga namumunda nga mmanyi kitaala kyakuli waggulu ekyewuuba kubanga kyewuuba nga nebugabira tukiraba nempaanakira Ambiance oluyimba kati nga oludde nkubaawo kati ate Ambiance ate kikyakaminyo ekimu ku byanyamba kyokka olina layini tolina simu kuba nakukubira kugamba nti va baba tewali aggulawo okugamba omwana asibiki saafuna yantiisatiisa n'omu kati saawa ziwera 2 ez'ekiro sho eggwa mbamaze kyekyo nzenze omutima nenzirayo munomo kati netandika okugamba kati nakoze kyaki kikuba nkikugenda nayogeredde ki anyantumye nembeera mu kutya nooko wiikendi yonna ku Mande ku Mande bukedde ku Mande
ngendo okujja ku radio sawa nga 3 akumacha ng'emboozi eri ku radio wonna mu compound nga omulenzi yabaddemu ku Lwomukaaga nga akola show eya Saturday Express ayina line atayina simu kati ekimu ku byanzizaamuko ku maanyi ng'emboozi gye banyumya eri positive nga bampaana wabula ate saasooka kujubireetinga olw'ensonga saamanya bino yadde bano bampaana naye omukulu agamba ki kati ekyanyamba nga waliwo omwami omuyita Lwanga Junior nga agamba mbu Kiyimba yabakubidde nga abagamba omwana eyabadde akola show Lwomukaaga yaani ng'ekintu yakiwaanye nnyo balina bagenze ku lumbe banaafuna omulimu bali bagenze Nabugabo kati manager nga nze saagala amanyina kumanya nti ate nabaddeyo nenjogera teyamanya tawuliriza ku radio ye ati jjukira weekend olusi bamanager batagalamu olusi yamanyanga n'okufulumamu olusi n'agendako ejjinja kati nze nga saagala amanyi nti nayogedde n'okwogera naye ate nga kati yaleeta olugambo ennyo okusinga ate yali Kiyimba agenda kuleeta ebizibu ate oba ebirungi oba ebizibu kati bwawaana ennyo munnange manager ndowooza ng'omusajja omukulu era yeeyambisa obukugu bwe tiyayomba ne bampa show Lwomukaaga bakitanga Zoom Africa ng'etandika same yali yakiro etandika sawa nga 4 nekeesa obudde kati okugenda kwange mbeera eyo ayina sona kwayongera omuggulira enzigi kubanga ne bampa Olwomukaaga actually bampa lwa Sunday Suuna ne bamuwa Olwomukaaga nga show zombi erinnya lyerimu Zoom Africa y'Olwomukaaga n'ey'Olwessande kati nga Suuna akuba ey'Olwomukaaga nze naye nkuba ey'Olwessande kati netutiminga apo ne Suuna ekintu nekikwata kati Suuna ngenda okutuuka ku radio Yukwetaawo nga ye ne ku radio namuwuliranga nga yeeyita Omulangira Suuna kati bwenzija n'olukujjukujju lwe nalina n'okuba nti nali ngoberera nnyo twatuula ku kanaala kakaali awo ku radio nemugamba wange enyali weyita waliyo omuyimbi atalina oluyimba lwakali olwa Joanna kati bwonalyeyita oyinza okulema okupenetratinga kati lwaki tuledde nga nze bawulira mbiyita ebyange tibasira tyo tetunaba olunyo okufuuka banankani bannange omuyaye nampuliriza ekintu ekyo nakipiikingirawo netutandika nga era mbazira tyo kati awo ebitandikira kati netutandika okukuba sho nga buli omu ayinayo olunaku olulwe netukuba sho kati ekimu ku byandeeta okuwamba amangu ku radio Yukweta nze ndeeta virtual DJ nga bonna abaliwo teri yali agirabye nako bali ku PCDJ na music match kati nze ngeno mbeera nkuba nongira oluyimba ali nobaka spinning nga kikukukukukukukuku kyokka ng'onyiza obunyizi na mawusi maama nyabo anti nga abawuliriza bafa notta abawuliriza notizamu ne bapresenta banno kati tutandisaawo kati Suuna era ekintu ekyo yasooka alina akivumirira nga takyagala kiva kyongamba ekiboola ennyimba zange nze olumu oluteekamu nekigaana okulunyiga nekirunde lusinking automatically nemugaana edda ezimu kati oba weetaaga noziyisaako ko mukulu edit nozikyusa gundi kati nze ngambe manya ate tubigezesa nayongera ogenda nga ayongera okukyagala nakiwa obudde naye nakimastaringa bulungi nakinyweza netusabula endongo ku radio Yukweta ne batuwa show emisana ku Sunday bagiyitanga request line abaguddu bamanyi ekiri waggulu wana ebwala bamanyi nga kibatuuse wa kakati anti nze ku radio Yukweta saawe zayo mwaka ona abadde ekyo baba yennyini oli eyansindika kale kyeyakola kyali kibi n'agamba oyidde nanno nayo wanokoze ebwalo obadde ofuna sente meka ezaki ez'okubeerawo ng'omuntu yenna leeta ekibuuzo ekirala awo tubuukewo kuba tezaaliwo akuyise netuvaayo netugenda ku radio Buddu ate muli babiri Suuna yasooka okuyita n'agenda mutegeezaako nno ku boosa yabawo emirimu eno ku radio Yukweta twabasiibula bulungi basanyuka munnaye webale kubanga wali ku radio Yukweta twali baana bato naye abantu abakulu ku mpewo nga tukola ebintu n'abantu abakulu bye bataakolanga ng'abawuliriza batwagadde nnyo
nti twaberanga ku muzindalo netuwogeranga abakadde abantu batuwanga kujja ku radio nga waliwo abaana abato abogeranga abazeeyi kati ebintu nebitukolera netufunira obwagazi nga tubeera ku mpewo natwe ebintu ebiera nessuuna tuzabuddeyo wakati tubeera tutaliwo okwogeranga abakadde nga buli omu ali mu nyuye kati nzisuuna oyo tumanyi okwekubira essimu ng'olusoba dolina ensonga gy'omugamba naye n'ogimugamba mu luzeeyi vane ku ekyo nimwogere dakika nga 10 nga nonamu ng'akiwadde ogamba nga mwatandikidde suuna amanyi okumubira essimu nambuuza mbuonaani nga yankubidde nankubira gamba nina sente zempeneza kuno ziwamye zize kuno so kati byava dda byeri si byakati kati netubuddu nemukikuba kati netujja ku radio buddu ate awo nga tufunye wider coverage nekitabuka nnyo abantu ne batwagala radio buddu eyo wetwajjira of course yali yakabi yali yesinga era nakati yesinga mu region yali yakabi naye nga abantu tebagiwuliriza nga mu bantu teriimu ekyo mazima kati bwe tutuuka awo Katonda natuyamba tufunye platform ennene okusinziira ku radio yekwetanga bwe yali ino platform nga nnene kati nga it is baba wadde show Suuna akola dibwe okola kati Suuna yali akola show ino yagafe obebbere wawe natuuka naye era we natuuka naye yali akatuuka nga tebannaba nnyo mu place nga gye balowooza nti gyayinza okukola kati ne tubeera nnyo nga lubeerera okutufunamu ekirungi mbwa alina kuba mbazira tone Suuna Beni nga ko planningira noga katena muteka kumachono kamuzo olweggulo obana omuteka olweggulo no kamuzo kumanya naye ngo olina kulowoozaako bantu babiri okusobola equation okuba definitely kati Suuna nga ali mu gafe webere binatuuka awo kati ne bamuwa ku macha nze ne bampa olweggulo sheyo olweggulo bagitanga mu kyakaze naye nga okusingira ddala okundeetera ddala bandeeta kukola sports bandeetera kudda mbigere bya Faridi Mpagi Ngolo yavudde yazze eno ku Bukedde that is 2009 Bukedde awo nga yakatandikiriza actually Faridi yajja ddala ku Bukedde butere kuba Bukedde etandika 2010 awo kati yali avudde ku radio kati ndoza mwaka nga gumwawo ne Bukedde netandika nabamuwa ku Bukedde kati nze nzija bwe ntandikiriza emipiira egyo ne tubikola byo sports biki ebyo then ne banzulamu obusobozi obulala kozi biri nali nga mbikola naye ng'era n'endongo banga naye kulikwetera nabikolanga ne bampa show olweggulo Suuna ne bamuwa ku macha ne bampa no show Friday ekiro bagiyitanga Bodu Club Mix Suuna ne bamuwa olw'omukaaga Saturday Dance Party kati nga tulina shows bbiri eza buli lunaku n'eziyi eza weekend kati then nze ne banyongera ne ku Sunday emisana ya countdown tukoze shows ezo oli mu mulesa oloma of course yalina kubanga eno gye tugenze nga n'akasente ate yo balina kozi bagambye mekazi bagenda okuwa eno ku buddu haino twagira ku sente nyingi twala 25 walina amaanyi nga bakuwa 25 n'ogino kati zinongera zikola lwaki abantu bonna abali mu radio ze Uganda batandika ku mitwalo 25 nze simanyi nakumanya ndooza ababosi bakama bafa beeteesa ndooza beeteesa owange abatandika oba wammeka ate omususu tomuweereza 3 so kati mu budde obwo ffe twajjira ku mitwalo 25 nze nene Suuna oyo era yaŋŋamba era zaali ezo kubanga bagenda batuseeseetula mpola kati aliko okufuna sente zitegeerekyagala kutegeera nga muli mukunyumirwa buddu yammwe abayimbi bava batyo okutandika mu mutandiko base sinkana kubanga mukuba endongo yammwe naye abayimbi babeera nnyo e Kampala bajja kukuba bivu kakati amazima gali nti omanyi lwakuba bino ebintu anti bweyitiriza amazima balabanga ali mu kwewaana naye ge mazima endongo n'ebintu bye twakolera ku radio buddu n'ebintu bye twakolanga nga presenter abikola w'e Masaka nga tebiyinza kukuleka Kampala bw'oba gwe naawe oli muyimbi ng'oyagala kubanga twafuna fan base ennene nnyo nga yali kumpi tetusaana natusaana nga tosobola girowoozaako ng'oli Kampala nti omwana ali eyo alina fan base bwekyo kati ne batandika okubanga bavaayo eno e Kampala nga batunoonya eri mu buli mbeera nga tugenda mu bivulu n'ogira bwoti
nibabatimba egindi ogenda okusaba nti bawalukwaka bakoledde wangulu tibasemakula bakoledde wali balutaye bakoledde awo nga naawe ogenda okukolera ate ng'ate gwe tolina muyimbi ng'oli wa Masaka olwo mwatandika okutegeka ebivulu basebo kati mivulu nga batandise batutwala emivulu batandika obitutwalamu nga tukyali ku radio Equator mwogera nga bemusi nga batuwogera awo tugenda ntukubamu awo ku disiko ey'obudde obwo ng'era ogikuba so abayimbi ne batandika okujjanga kati abayimbi ne batandika okujjanga batunoonya nga nabo batandise okulaba nti kafani base katandise okuwera nga tuli Masaka naye ng'omuntu ng'omanye okubanga oli Masaka oli ku studio okola otaddemu layini abantu bakuba essimu ng'oli akuba alimu owino oba ekyo ekitegeeza ekyo olina kubira ng'ali ku Entebbe Road nga radio gyakubako eri Masaka kino nga kirina engeri gyekisawundingamu obulungi nga si kya bulijjo nga ne Kampala waliyo radios ezitaliimu bbiri so abayimbi abo ne batandika okujja nga batunoonya era basinga obungi nze wane Kampala ndowooza sinaba kuwezaawo yadde bayimbi bawera 5 nga ndabidde wano Kampala basinga bonna tuvudde eri kati wano just tuliraanaganya osobola omulaba buli lunaku naye asobola okulaba buli lunaku niba bagambye kujja nti jangu wano wakoba nanonga jangu wakanga asobola okukikola njagala ontegeeze we tukomye ku lugendo lw'okumikisinga music n'obwa MC na biki byonna tukomye ali Buddu bwe tuliba tulwongerako okutuuka e Kampala tulirongera naye kati ate njagala mbuulire mu bino byonna ebyokubeera ku radio Equator ne Buddu olina wosinkanira omubanda wa Kabaka Bobi Wine kati Bobi Wine oyo mbandi ku radio Buddu omanyi ku radio Buddu lwakuba nakolayo ebintu bingi nalinga nkolayo n'ebimusidda nga kawo mu kamera n'embinyumya naye ku radio Buddu wali okolako kintu ebbanga linnamalayo ng'ogyeko kuba ku mpewo nali productions manager bamala bakuwadde sebo nkugambye ali bintu bya budde bungi selector kuba budde situina naye nalina office era nze ku radio Buddu abalinga bampuliranga kawungeezi naye amazima obudde natuukanga n'abakola morning show oba nalina obuvunanyizibwa nga sirina nkubira simu nti jangu wabula nedda ate kati wetutukira mu ebyo nga zaalinya dda wetwatukira mu ebyo cause ndooza eyo posti ndooza nagifunanga 2013 awo kati jukira nagenda 2009 nali maze webbanga eriwerawerako ko kati kati bira nga lina ofiisi nga mwenamulira nenkola emirimu kati obudde obusinga nabeerangawo ku radio cause okimanyi production ebanja nnyo obulango buli kadde kati kibusa kano kati ate simu muteekemu eno kati ate kiraya nti agayombye kawanvuye buli kadde wetwabeerangamu kati kyantuusa ne mu mbeera ey'okubanga natuuka ng'ogenda ku mpewo ng'obwongo bwangawakoyedda naye kati baba bampuliranga ku mpewo nga yakajja atuuse butuusi so kati obudde businga nabeerangawo ku radio kati olunaku lwensooka okulaba Bobi Wine and by the way lwe lunaku lwenasooka omumulabako ebyaddala physically ngene endongo yebadde ogikubanga ekukuba oba nga tugikuba ate olina ogikuba ate kati Bobi Wine ddala awe ng'ogamba ki kati baalina show yali mutukula kati bajja ku radio Buddu kati ku radio Buddu production yalinga wansi ddala eri nga yesembayo genda otuukire ddala on air kati twalinayo omwana omuwala bamuyita Masha Mebo Nabukenya yali atula ku meeza wanirizibwa abagenyi kati ajjanga yapitanga muzeeyi waliwo naakwetaaga ti ngamba obubaani oyo kandozowebanaleetamumanyi nalinnya yayamumanyi naye ngama y'abawala agezaako naye okulaga levo etayagala kutya nze kyenalowooza kuba yitayinza kuba ntamumanyi tayitayinza kuba ntamanyi kati bagamba onaawetaaga era okulaba omuntu alingiza bwati ku luggi tukulonde Bobi Wine azze kati era nekamulekawo nekeddirayo kati bwakiya story ki kati nga bomanyi nti Bobi Wine oyo ansanze mu office yo ansanze ate mugezi engeri gye yakitingamu ngoyinza okulowooza tumanyiganye story ki kati akizaawo kati yansanga nina akalango ke nali ndi mu kukola akalango ako kaalina kange ng'omuntu kati oba nange naliko ki oba nakikola ku mutiisa sijjukira oba naye nayagala mutiisemu ng'omuntu gw'osanze gy'akolera kuba kati yalakyanna musalamusalakalango kaali kakwata ku kahabu kalango kaali kati nze
obudde bumpi kati nali omwaka ogwali guddako gwa 2014 nali ngenda kugulawo essomero institution yange ya M2 Media Skills era najigulawo gyeri kati nali ndi mu kukola akalango k'ekirooto kyange bwe naliwulidde bwe njagala essomero lyo libeere kati wakati awo mba ndi mukamikisinga namaze dokavoisinga ndi mukamikisinga awo kati naatuuka kati wakati mukubulira nkateekamu kazannya olayini ngazisere kati naga kyali kateebyo biki kati ugamba kalango kasomero lyange so nga nengeri gyenkogerako nga nengeri gyendyogera komaze okuloza weeri likumbe lirinatandika kati nangamba kati natunuulira banjo balina banjo balina oyo nubya nili naga olwo jali bwalina essomero cowboy kati nambongako bwati nemubuulira amazima mugamba kati olaba telinaba nno kutandika telinaba nno kutandika ne ligenda kutandika mu January w'omwaka ogujja tangali oli mukolera akalango konzeye ekiririzaamu kale akabi kisima kati nagirawo kati nampaawo balina flash disk alina oluyimba lwe yali yandeetedde oluyimba olwo balwali lwakalimo sijjukira bulungi yali akalimo ndowooza bwe mba serabidde nampa flash nempulira bulungi nnyo kubanga bulijjo tuzikuba era nga siyalulese kati ku luno yalundeetedde gali kati ffe tugenda manyamu tukula agala opikeeyo endongo biki kati wakati mu mbeera eyo nga mumanyi tubalabaalaba munnange kati tuli mu production mugamba kati nkubirayo awo drop kati nagira microphone nagira ati yali akustand nagitereza bwati kati wano nze nga nalikodi nze dda kasagala kufiirwa kantu nakamu kati nangamba kati njogere biki okozesa mannya ki nemugamba nze mbazira tu nangamba oba okubisa endongo koze ye naddamu natunulira Nubian kati mu mbeera nze nga benda badabangu doza nga bayewuunya nga ndaba balaba fala mu mbeera namutunulira naye buli lwe yamutunuliranga kati ndowooza agenda okuzza eriiso ndowooza nalaba nga ali a bit offended kati nga abonga okitegeera kubanga amazima buli ekikola kyokubanga buli lwe kinamuyiranga ng'atunulira Nubian bwati nga nze nga tekiŋŋendera okitegeera olulimi lw'ab'e Kampala ate era abaniga ng'alaga mafini kati weyandagira amagezi wenziramu okujjukira embeera eyo buli yenayandabanga nga ndeyanga alabika nga aseebengerera kati ayera nga bwe yambogesa nga nziramu nkyajinga nga ntereera mu ntebe kati nga ateeka ayimbayimba akuba ebintu awo mu freestyle kati nga mugamba nze mbazira toni kati nandabikiranga alabikanga olwo omugamba ayogera nga njagala mu byonna nasooka nemubuulira nze mbazira toni kati nandabikiranga nti kirabika omuntu gwe bamugamba dijje kati ate awulira bino mbazira toni alaba tibikonekiti nga ye nabyo abadde alowooza nga kati agamanya ati gwokubisa endongo koze yesebo kati oyagala nga kati ngambe entya mugamba mbu bono mbazira toni akuba omuziki nange kenyini mutya omuyayi naava mu mbeera n'atabuka nagamba mwana ate kati ate nze nsobola okutya kati rastamani ate atye gwe tasobola naggula oluggi bwati n'abanga afuluma ng'alabika zivuddeko ng'anyiiza ekigambo kyemugayimbu kyenjagala ayogere kati nze nga ye drop gye nali njagala nange envimbe nayo kati nemugamba kale nemugamba kati nkole ya suuna ninawo kyaliwanga bamuyita suuna beeni kati gyoba okola yange kati nekimusa ngenda okulaba nasirikira wati yali mukwambala ngatte eyokubiri kubanga twalijjangamu engatto okuyingirayo emunda najijjamu gye yali ayambadde nakomawo naŋŋamba kati ono yeeyani nemugamba waali kyali wange naye naye akuba muziki nambongako era kati bukumbongako saamanya lwaki akikoze kati bw'amalirizaawo waliwo essimu eyamukubirwa nga tannaba ku voice nga byaŋŋambye
n'afuluma mu bwe yafuluma muti yayambala ngatto yaddamu ku lukuubo kati nyawo n'ayogera ku ssimu kati Banjomani n'agamba kati zibadde zivuddeko nanga kati omanye kimukomezaawo kati asiimirwako boogambye akolera ekyaliiwo kati ng'akulabamu okwagaliza kati ebyo twabyogera ye taliiwo bwe yadda kye yatandikirako gwe kyali gwe tolina mbwa sirabanga ku DJ asabira DJ munne drop teeka yaawo bannange n'abikuba byonna ebyange n'ebyasuuna ng'ate byakabi nga birimu patwoli yennyini asalawo ate tumalirizawo kati twamalirizaawo nga tuddaawo n'abeerawo nga yeetegereza wati omulaba atudde wati wakwata wati ku sound proof n'amala n'aŋŋamba eno leediyo yakiri mwana era Kampala n'owulira nga abayayi bagyogerako ate abayayi mwana babasuddiya bwatyo abayayi babasuddiya kati ekyaliwo eyaliwa nemugamba kati ye yanyuse yagenze basuna yakolanga ku makya kati aba muganda oba nemugamba si muganda wange just tuli ba mu nsi yatugatta naddamu nambongako ekikola ekyo yakikola nnyo nga simanyi kigendererwa kikirimu natuuka luvannyuma nenkigenderera nenkijjukira nga bwenziramu n'okulidatinga ne Banjomani kyeyayogera nga kirabika kyekyamukola ki kyekyamwagaza okuddamu ajja akola drops ezo kati kola olunaku n'agenda enkeera baba akomawo Mebo naddamu n'ampita naŋŋamba bali abasajja bo bali wali ku Chicken Republic bali mu kulya mmere waliwo restaurant waggulu kati naŋŋamba bali mu kulya mmere kati mutima neŋŋambuka kati ngendeyo bagambe ki twabadde ffenna eggulu kati sina kyenjagalawo kati ng'era obuganziragala abanye ebyagenda kufuna chips neeyisaawo nga nina ku ssimu nno kati nga wakiri njagala wakiri wabeewo oba omukubbo oba ye kennyini Bobi Wine ampite n'abawo ku Chicken Republic kale batyemu ebintu bikolebwa mu nsi muno banna kati mpitawo osooka mpitawo nga ŋŋenda tebanyega kati nkomawo Banjomani kigamba ono si oli lasita gwe tabadde naye eggulo Bobi Wine n'ampita nentuulaawo abakikeni bakitegedde nti wootudde bakitegeera kubanga baali bandaba bamanyi bulungi nnyo kuba twagulangawo ebintu netuulawaawo netubeerawaawo kati nga kyensinga okwagala wakiri mu budde bwentuddeko wakiri yankube yakaama bali bakimanyi balabiwo emboozi omuyeedi yankuba kaama n'akabu twabeerawaawo nebigira nti bwe banyumya ebyabo bwe baseka bwe boogera byesitegeera bwe boogera ebintu ntuba birimu nakasigirwa endazi nga sibitegeera naye mu byonna bwe tuba tuvaawaawo kati Bobi Wine n'agamba Nubian n'agamba waliwo omanya music ali ku flash kati n'agamba Banjo n'agamba muwe flash eyo music eyo naye agenda amugyeko kati n'amompa kati n'aŋŋamba mutwaleyo omugyeko naye bw'aba mubita omuzannya mutwaleyo naye bw'aba mubita omuzannya era bw'ona omuzannya tojja kuba kyali wange nga mubi naye bw'aba mulungi muzanye era bw'aba mulungi n'otamuzannya tojja kuba kyali wange wamuzannya yali mulungi neŋŋenda flash kwaliko ennyimba zaliyanga mukaaga uliza abayimbi nga n'abamu tebamanyikiddwa abamu baali modoza abaana mu firebase eyo biki ebyo nenzijjako ezimu nga nnungi ezimu nga si nnungi naye nga bomanyi ngaera oyagala ate okikola osanyusa omubanda yaddamu nagobererako okutegera omuyaayi wowe Masaka twaddamu kusisinkana ndowooza nga ayiseeyo omwaka nga gumu mu kibiitu kya radio Buddu ng'akujjukira nga nzijjukira kati nga twalina essuuna era ekivulu ekyo nkijjukira yali wa 2014 olunaku olwaddako kati yajjanga yagenda okuggala sho kusaawa nga 8:09 eyo kati ekimu ku bintu bye namwagalako bambi waliwo nga bw'omanyi nga muli stress z'ekivulu mu budde eno obw'okukola climax buli omu ayagala kuyimba dduka agenda waliwo awo abayimbi abaali bajaruuna abo yali ajaruuna kati nga bali mu mbeera nga bazze omuyayi yajja n'alwawo ng'atudde backstage Bobi Wine kyali kirabika ku bayimbi abanene abali ku level ye tikyali kya bulijjo up to now si kya bulijjo
omuyimbi omunene mu level za Bobi Wine okujja olaba oli ajja buzinga ino olimba lumu n'ayagala akuba agende n'abamu bamanyi otusumbuwa n'agenda program gye wali sosengeseyo n'akyusa oba oli eno osubira muyimbi mulala oli ebiyimba birala kati Bobi Wine yajja n'atula backstage kati nga bw'omanyi nti ffe twabanga ekibiitu ekyo nze ne Suuna ffe twakiddukanyanga ennyo era abayimbi abo baatulabanga nnyo mu layini eyo kati Bobi Wine ajja backstage atuuka ngaawo galulaba nga bw'omanyira abayimbi abo banene bakamiliyoni Bobi Wine bibikulu baba batuusa embeera backstage enkyuka kati nyina olaba Bobi Wine kati bwe yandaba ekimu ku byankakasanga yali akyanzijjukira kati olabanga nga atunulira muno byaneli nasonga mbwacha akagalo abalyanga basaka ne bebongako nga bo ekyo kati yakola okundaga nti kali akyajjukira kati ajja Aruna atuuka nga omuyayi yatuuse dda kyokka nga ffe mu mbeera twali twagala Bobi Wine yabaakola climax ya show kati nga mu buli mbeera okusinzira obudde bwe yali amazeewo nga Aruna yali alina kudda ku Bobi Wine naye tetenkanya nkuwulire mu mbeera y'okutetenkanya kati ngenda yali atudde bwati mu katebe nga ali ku ssimu bwati nga bwolaba bwati ng'ali mu kuginyiganyiga bwati kati nenzija bwe yali bwati nensitamawo mpolampola ne mmukoonako bwe nti mubuulira n'asooka natunga bwati mu maaso kati ndowooza obwongo ne bumulaga nemujjukiza n'alaba nga webudde omuntu gw'alaba nemugamba kati ate yali Aruna abadde yagize kati badde nsaba yaba akusooka then gwejja oluvannyuma yagira ati nengamba omuyaaju twogera ku mubanda wa Kabaka ng'alina enviiri sinno wakati naye ng'oliwo enviiri ng'agira n'asika amazinywereza ano bw'ati obululu tebutwawulanga lupya empulira ng'awo omusajja yagira netugenda wali mitwera ya Aruna n'akuba n'agenda omuyaye najja bakuba na semi live omuyaye yakuba show kati era kuolwo olunaku nze oba nentandika okumwagala kubanga namugoberera nnyo nentandika okumwagala nga nina ebintu bingi byengasegasse kati n'ekirala era ekyamunjagaza ayina ka freestyle ke yakuba nga ali ku stage kuolwo olunaku kati jjukira twalina stage ya Silk Events nga basimbanga wano ne bateekawo zino zigundi babiyita bariya babiyita batya zino bariya ebulemesa abantu okutuuka eno kati omuyaye bwe yajja ku stage n'akuba nnyo abantu ne babwabya ne bajja wano ne batuukira ddala wansi kati nga mulimu instrumento y'obululu tebutwawula nga emukuba wakati mu performance ye tiyayimiriza gamba abantu nti abange mudeyo temulinnya mu waya omuye yakikuba mu freestyle nga ayimba nga kitula bulungi nnyo mu line bannange nennyumirwa that night yakuba nzigamba temulinnya mu waya abantu n'ogana nga banyumiddwa eyo layini yanyumira ne Suuna ne Gyebuli eno aligikunyumiza omuye yakuba freestyle nga agoba abantu obutalinnya mu waya era ne baddayo emabega nga talina gwayimiriza goba nti ange muddeyo eri Bobi Wine nakakasizaamu awo cause nga bw'omanyi debates zabanga nyingi nyani asinga Bebe Cool Bobi Wine Chameleone nyani asinga so fine buli omu alina ebyakabibye naye nze kuolwo olunaku nga Bobi Wine omuntu yayongera okunkakasa osobola muteeka ku listi y'abayimbi bo 10 5 abasatu ababiri muteekako leka nokuleka Bobi so bwatyo bwali Bobi Wine kati Bobi Wine nitubeerayo eyo bukyanganzi gye Kampala namulabako yakyala ku CBS programu ya Medicine ngera ajjukira gwe nnyo yansanga mu lukuubo ng'alina ku ssimu ng'ali bwati nambongako n'ateerako smile nga omanyi omuntu gw'olabye ng'akumanyi tafaanagana kale asobola okukubuuzako nga takumanyi naye yanteerako smile n'agigattako n'ekajjambo kano Bobi Wine omunnyonnyolanga ki nga tumaliriza mu bigambo ebisembayo Bobi Wine
kika kya muntu ndowooza abantu abasinga balwawo kumutegeera Bobi Wine omutuufu kiki ekiriwo mugamba mutya mikwano gyaffe mwebale kubeerawo waneeno ku The Music Zone yenze Mbazirwa Tony Facebook osobola okungoberera page kweri Mbazirwa Tony Instagram Mbazirwa Tony ku YouTube nayo gyendi era side eyo eriko Mbazirwa Tony 5 osobola okunfuna ku Chabasa Monday to Friday The Township Tunes tutandika saa 7 sana tumaliza sawa 10 tukuba endongo eri ennyini ekinyanyanya obusungu nga bungi nnyo baba then ku Sunday tubeerawo ku Sunday Mega Drive tutandika sawa mu kumacha tumaliza sawa nyezo kumacha kale novera wao togeza novao yenze Mbazirwa Tony bonna bagamba abo basubscribing The Music Zone kale no kuchaba tubeera ko Monday to Friday tutandika sawa 7 sana atumaliriza sawa zibeera 10 tukuba endongo eri ennyini ewome yekinyanyanya waliyo nanga bochimanyi test yo noberanga nayo giro zako then ku Sunday tutandika sawa mu kumacha tutamaliza sawa nya The Sunday Mega Drive tubeerenga tukuba ndongo ne tunyumye embozi zonna zo wali uliddeko nezo tawulirangako live on the big 89.2 CBS FM Mbazirwa Tony we number 1 Kwesyo bwetambudde ku The Music Zone nakulaleero ze Selector Williams Live Uganda onosinza okunoonya Selector Williams Live Uganda ku Facebook Twitter Instagram na wasigadde wera kubeera naffe olunaku lwaleero nga bwe tubadde ne Mbazirwa Tony ku The Music Zone. Inde Selector Williams says goodbye.